basibo ne banyabo abali ku mukutu guno waliwo okulabula okwenjawulo nga waliwo enziba empya eyaguddewo mu ggwanga Uganda gye muyina okwegendereza. Abafere baddira ne bagenda mu bitongole by'amasimu netiwaaka ez'enjawulo ne bafunayo print out nga balina omuntu gwe baagala okutajetinga. Tugeze oba Mr. A ne banoonya muntu ki gw'atera okukubira oba we batera okwogeranya. Kati kye bakola nga bakubira omuntu oyo nga bagamba tukwagala nga bajja we bakutuukako nga bajja ne print out nga bakugamba nti omuntu ono mumanyi nti ye mumanyi. Tubuulira amazima w'abeera w'asula. Kubanga ayina omusango bweguti ne bweguti, bayinza okugamba nti oba yatunda ettaka ery'empewo oba tumunoonya ku bintu by'obufuzi oba okuteekawo ekintu kyonna kyonna ekikutiisa. Era ggwe nga bagamba nti ffe kasita otubuulira oba kasita otutwala waali, cooperate with us tusobole okuba nti tetukusobola kutuusaako bulabe oba tetukusiba. Kanaawe mukankana ng'ogamba bannange mmanyi w'abeera, ng'otuula mu mmotoka gye balimu nga bakuggyako n'essimu yo nga bakeberamu nga balaba ddala ennamba eyo ogirina mwogeranya. Bakutwala mu maka, gwe ng'obatwala mu maka g'oli era ng'osongawo. Olusongawo bongo olubategedde omuntu gwe batajetinga okubba oba okufera w'abeera. Kyabaddewo omu ku mukwano gwange akedde kunkubira ssimu ng'ali mu maziga. Yabatutte ow'omuntu, baagenze okugira omusajja ne bamubba emmotoka ne bamubba ssente ze, essente n'empitirivu era ne bakuliita na buli kimu. Kati ono yagenze okugenda okugulawo omusango ku poliisi, bagenda okunoonyereza ng'abantu bali bakomunikeetinzeeko n'ono. Kati ssaawa zino omusango gwaddidde ono ali nti yeekobaanye n'abafere okujja okubba mukwano gwe. Kale n'olwekyo mwegendereze nnyo era odi eno gisheyaringe ne bannaffe abalala basobole okutegeera, basobole obutagwa mu kateego ng'ako. Abantu bamala gava eri ne bajja ne bakwata vagalanda obatwale w'omuntu. Olina okuguguba oba okusooka okukakasa ddala nti ddala babyakwerinda. Oli yagenze okunoonyeza nga ku musango gye bagambye gigwafubutuseyo Kabalagala tewabangayo omusango gwonna omusajja nga bamukutte. Kati ono yaguddewo omusango ku mukwano gwe. Kale mwekyo mwegendereze obubbi bwe butyo.